Netankwanirizza ku mukutu ogwa Point Media UG olwaleero Lwakutaano ennaku mwezi 15 mwezi gwa Kutaano omwaka 2026 gwagoberera ensonga mu kisawo eky'ebyobufuzi wano mu ggwanga erya Uganda era ng'oli ku mukutu ogwa Point Media UG mu kaseera kano omanyi mawulire ki agaliko era nsonga ki eziri mu kwokya. Okusinziira ku nsonga nga bwe ziri mu kutambula, Right Honourable Anita Annett Among ensonga zaamubijjidde oluvannyuma lwa meeting eyabaddewo olunaku olw'ejjo wali eri mu State House Entebbe nga bagenda mu maaso okwogerezeganyawo n'okkuba ebirowoozo nga kw'otadde n'okunoonyereza okumanya ddala ani oyo anaasaanira okusobola okutuula ku ntebe y'obwa sipiika mu palamenti ey'e12. Okusinziira ku bubaka General Muhoozi Kainerugaba bw'akedde okuteekayo enkya y'olunaku olwaleero, omukulu ono alabika okuba nti buli lukya kaakati kyongera okutegeerekeka nti ddala ali mu kuteekebwateekebwa okusobola okutwala obukulembeze bw'eggwanga erya Uganda. Avuddeyo n'ategeeza nti ensonga zijja kutambula nga bw'ayagala era teri ajja kuwakana, era n'ategeeza nti agenda okubeera sipiika wa palamenti eno y'eggwanga erya Uganda yoyo UPDF gwe n'abeewagidde. N'ategeeza nti ye avuddeyo okwendoosinga Honourable Jacob Oboth. Kakati mu katambi kano seetaaga na kuzza mabega okubanga otegeera bulungi nnyo ki ekiri mu kugenda mu maaso, kubanga mu butambi obuyiseeko emabega nzize nga nkunnyonnyola timeline butya bwebadde okuviira ddala mu mwezi ogwa January. Wabula mu kaseera kano Anita Annett Among kitegeezebwa nti ali mu kulwanirira bulamu bwe, era meeting ey'olunaku olw'ejjo eyabadde wali eri mu State House Entebbe esobola okuba nga yasiirinze entuuko ye ng'ekifo eky'obwa sipiika bwe kityo kyamuyise mu ngalo. N'olw'ensonga eyo tugenda kutunula mu alipoota ey'omukutu ogwa Daily Monitor gyevuddeyo okufulumya enkya y'olunaku olwaleero ng'egamba nti inside Among mu 7 meeting at State House biki ebyabaddewo mu lutuula olwabadde wali eri mu State House Entebbe wakati wa Anita Annett Among ne General Yoweri Kaguta Museveni. Bw'awuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG, awo we tugenda okusooka okussa essira olunaku olwaleero. Wabula nga tetunnaba kutuukawo katono nnyo, njagala ate nsooke nkutwale ku peegi ey'omutabani General Muhoozi Kainerugaba biki byavuddeyo okwongerayo oluvannyuma lw'okulaba ebyo byasoose okuteekayo ku makya nnyo ag'olunaku olwaleero ng'emmambya yaakasala. General Muhoozi Kainerugaba essaawa eziyiseeko emabega ayongeddeyo obubaka obwongera okukoona n'okulabula oyo yenna ayinza okulowooza nti alina obuyinza okwogera ku nsonga eziri mu kugenda mu maaso. Tugenda kutandikira wano ku ssaawa 2:17. Buno bwe bumu ku bubaka bwe tutasoose kuyisaamu mu katambi ako ke tusoose okuwa enkya y'olunaku olwaleero. Wabula ku ssaawa 2:17 General Muhoozi Kainerugaba ayongeddeyo obubaka obugamba nti I advise some ladies to steer clear of some of these issues. It doesn't matter how many times Muzeyi calls you, that doesn't make you amount to anything. I remember Winnie Karagwa being as excited as some of you in 1986. Jjukira nti nno nga PL yemaze okufulumya ekiwandiiko kyayo, twalabyeko omu ku ba NRM abeeyita sitooko empya Justin Nammeere ng'avaayo okuwolereza sipiika Anita Annett Among era nga alumba Daudi Kabanda. Wabula General Muhoozi Kainerugaba aweerezza obubaka ng'agamba nti awabula abamu ku bakyala ensonga zino baziveemu, era n'abategeeza nti olw'okuba Muzeeyi kitaawe General Museveni akkubira buli kaseera tekitegeeza nti nno olina ky'oli eky'amaanyi. Era n'ategeeza nti ekyokulabirako ajjukira omukyala eyali ayitibwa Winnie Karagwa eyali akyamuukirira ennyo mu emabega mu myaka gya 1986 olw'okuba yali ayogerezeganye ne Muzeeyi, naye kaakati alina waali. Gwawuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG, eno ebeera wiini ya Daudi Kabanda kubanga Daudi Kabanda ye yabadde mu lutalo n'omukyala ono. General Muhoozi Kainerugaba ku ssaawa 2:32 era enkya y'olunaku olwaleero ayongeddeyo obubaka obulanga agamba nti all stock mpya will be impounded by URA. Kati reference eno esobola okukola ku nsonga bbiri. Justin Nammeere yavuddeyo okweyita stock empya eya NRM era ng'ategeeza nti ye Commander 001 owa stock empya, oba sinakindi emmotoka Rolls Royce Cullinan
ey'omukyala Right Honorable Anita Anet Among ebalibwamu okubeera mu biliyoni 3 mu miliyoni 4. Gino Muhoozi gye yavaayo edda okwogerako mu kiro ky'olunaku olwa Sande ng'agamba nti ne ye kennyini mu myaka 52 gy'aberedde mutabani w'omukulembeze nga kw'otadde ne kitaawe kennyini tebagituulangamu. Era bw'atyo n'ategeeza nti ye tajja kuwagira balyake kakati. Wanene agamba nti emmotoka eyo egenda kutwalibwa Uganda Revenue Authority. Emmotoka eyo jjukira nti nno ekyaliko ebibuuzo ebiwererako ddala. Right Honorable Anita Anet Among yategeeza ab'omukutu ogwa Daily Monitor nti emmotoka eyo yamuweebwa ng'ekirabo ky'amazaalibwa ge omwaka oguwedde. Justin Nammere yavuddeyo naye n'akyogerako nti emmotoka eyo yamuweebwanga kirabo omwaka oguwedde si yaakaakati. Kaakati Gino Muhoozi agamba nti emmotoka egenda kutwalibwa. Agenda mu maaso n'okwongerayo obubaka obulala ku ssaawa 2:05 agamba nti Stoko enkadde like Beyonce is approved on humanitarian grounds. Abo abakadde abaliwo mu kaseera kano be bagenda okukkirizibwa. Daudi Kabanda waneyo n'agenda mu maaso n'amutegeeza nti abo babayita Stoko enfu. Si Stoko mpya wabula Stoko nfu. Gino Muhoozi mu ngeri ey'okusoomooza n'amwanikula ng'amugamba nti obwinazi Kabanda must be a mushambo, they know how to abuse people. Gino Muhoozi ne Daudi Kabanda mu kaseera kano balabikira ddala okuba nga bali mu kunyumirwa kiki ekiri mu kugenda mu maaso. Naddala Daudi Kabanda abantu gwe babadde balumbye nga bagamba nti ye yalidde olukwe mu Right Honorable Anita Anet Among. Wabula Kabanda n'avaayo n'annyonnyola nti ye yatumiddwa butume bwa bakamaabe era tewali n'ekikyamu kyagenda mu maaso nakubanga akola. Gino Muhoozi ku ssaawa 3 era enkya y'olunaku olwaleero apostinze ng'agamba nti stock mpya has several missing pieces like good noses. I think we will order another stock. Bubaka bwa kukoona abo abalowooza nti nno kaakati be baliko. Agenda mu maaso n'okutegeeza nti leave Justice Nammere, that is my sister, I have no issues with her. Gino Muhoozi ate mu kiseera kye kimu n'awolereza Justin Nammere. N'ate Daudi Kabanda n'avaayo waneeno n'apostinga ng'agamba nti she was helped by the outgoing speaker to be declared fraudulently. Wuliriza, jjukira nti nno mu kuwanyisiganya kw'ebigambo wakati wa Daudi Kabanda ne Justin Nammere, Nammere yagenze maaso okuyita Daudi Kabanda omufere. Daudi Kabanda n'amwanikula ng'amugamba nti akalulu k'e Masaka wakabba. Kakati waneeno Daudi Kabanda olutalo olwo tannaluvaako newankubadde mukama we agamba nti ye talina buzibu na Justin Nammere. Daudi Kabanda ategeeza nti yayambibwako sipiika ali mu kuvaako. Ekyewuunyisa Right Honorable Anita Anet Among kakati batandise n'okumuyita outgoing speaker. Nakutegeezezza nti kakati speculations tezikyali ku 50-50, speculations ziri ku 90-10 ekyokuba nti omukulu Right Honorable Anita Anet Among avaawo. Gino Muhoozi ku ssaawa 3:46 ayongeddeyo obubaka obulala ng'agamba nti we want a unanimous approval of Muzeeyi's decision in Parliament. SG Tadong and GS Kabanda must work on that. Gino Muhoozi awadde ekiragiro. Jjukira nti n'enkya y'olunaku olwaleero akedde kugamba nti bo abali mu buyinza mu kaseera kano tebateesa batowa butowi order. Kakati Gino Muhoozi agambye nti ayagala awatali n'omu awakana okusalawo kwa Muzeeyi kuyisibwe mu Parliament. Secretary General Richard Todong, jjukira nti nno wa NRM awamu ne General Secretary Kabanda owa PLU ekyo balina okukikolako. Kakati mu kiseera kino Gino Muhoozi alabika okuba ng'ali mu kuddukanya ensonga bbiri oba ebibinja bibiri, ekya NRM n'ekya Patriot League of Uganda. Ekimu ku bubonero bwe nkutegeezezzaako bwe tulina okwetegereza nti ddala mu butuufu enteekateeka zirabika okuba nga zigenda mu maaso. Emu ku bubaka Gino Muhoozi bw'asembye okuteekayo agamba nti there are no pacts between lions and men. Alabika ye yeeyisa empologoma, tewajja kubeerawo kukolagana konna konna wakati w'empologoma awamu n'abasajja. Kakati awo nga tuvuddewo nga tumaze okulaba okutiisatiisa kwa Gino Muhoozi Kainerugaba awamu n'okwongera okukakasa nti talina gw'agenda kuteesa naye, ekyasaliddwawo kyekyo ekisembayo. Gwawuliriza ku Point Media UG, katulabe alipoota ate ey'ab'omukutu ogwa Daily Monitor nga bagenda mu maaso okutottola kiki ekyabadde mu meeting munda eyalabise okuba nga yazaalidde Anita Anet Among ebizibu. Lunaku lwali lwakutaano 15 May
2026 alipoota eno abadde eri monitor bwe bagikoze. Alipoota etugamba nti a meeting held by President Museveni with a few government officials, religious leaders and other dignitaries at State House Entebbe yesterday was tense and productive. This publication has been told. Wuliriza bagamba nti bagambiddwa olutuula olwekusifu olwayitiddwa President Museveni awamu n'abakungu ba gavumenti abamu nga kwe kuli n'abakulembeze b'amadiini n'abalala bonna bekikwatako mu State House Entebbe olunaku olw'ejjo. Olutuulo olwo lwabadde lwa bunkenke era lulina kye lwazadde. Statement eyo yokka yokka nti lwabadde tense and productive. Ekintu tekibeera productive okuggyako nga mutuuse ku nzikiriziganya oba nga mutuuse ku nkomerero yaakyo. Ebiseera ebisinga bwe kityo bwe kiri. Kati kino kisobola okutegeeza nti entuuko ya Right Honorable Anita Anet Among yamaze dda okusalibwawo. Wabula tuwuliriza alipoota ki kyegenda maaso okutugamba. Etugamba nti the meeting which began at 1 p.m. and stretched for 2 hours wasted no time. Within the first half hour, the thorny issue of endorsing Speaker Anita Among and her deputy Thomas Tahebwa surfaced, tied to a particular phrase in clause 11 of the February 20th, 2026 resolution of the ruling National Resistance Movement Party's Central Executive Committee. Wuliriza, meeting eno yatandise ku ssaawa 7 ery'omu yamaze essaawa 2. Wabula temwabaddemu kumala budde kubanga mu kitundutundu ky'essaawa ekyasoose ensonga ey'okuwagira Anita Anet Among ku kyobwa Speaker n'omumyuka we Thomas Tahebwa ku kyobwa Deputy Speaker yatandikiddewo okwogerwako, naye eno yabadde nga liggwa nzibu nnyo. Ensonga eno ekyagyogezaako okusingira ddala okusinza kwa alipoota etugamba nti bagenze maaso okutunuulira ebigambo ebyawandiikibwa mu kawaayiro aka Central Executive Committee ke yasalawo akaali aka 11. Akawaayiro ako ke kaliwa. Alipoota etugamba nti the particular clause 11 reads, akawaayiro kano kagamba bwe kati: to reiterate resolution number 12 of the 7th meeting previously of the 5th SEC meeting, to the effect that in line with precedence, the names of the incumbent Speaker, Right Honorable Anita Anet Among, and Deputy Speaker, Right Honorable Thomas Tahebwa, shall be forwarded to the NRM Parliamentary Caucus for their adoption as candidates of the party on the floor of Parliament. Any issues that arise shall be addressed on merit. Wuliriza, ekyasalwawo mu lutuula lwa Central Executive Committee lwagamba nti okusinziira ku ebyo ebizenga bibeerawo, amannya gaabo ababadde ba Speaker eye-11 Anita Among ne Thomas Tahebwa gagenda kuweerezebwa mu NRM Parliamentary Caucus babeere nga bagoogerako okugakkiriza nga bakandideeti b'ekibiina mu lwokaano olw'entebe ey'obwa Speaker n'obwa Deputy Speaker. Wabula resolution eno n'egamba mu kawaayiro kaayo aka 11 nti ensonga zonna ezinajja endala ku nsonga eno zijja kuba zoogerwako okusinziira ku kirungi ekinaabeerawo, addressed on merit. Zijja kwogerwako okusinziira ku ekyo ekinaabeerawo mu kaseera ako ekinaaba kisinga. A reporter at Daily Monitor etugamba nti sources familiar with the meeting said the last sentence in that clause became the lightning rod of the debate. Sources eziri ku mulirwano gw'ensonga eno ezigimanyiiko zigamba nti sentence eyo esembayo egamba nti any issues that arise shall be addressed on merit. Sentence eyo yabadde eri mu kwogerwako ebigambo ebyo ebisembayo bye byagenze mu maaso okuteekawo obunkenke. The sources who are not allowed to speak to the media said the meeting meant that the SEC resolution of February 20th, clearing the incumbents for another shot at the office, was now open for review. And SEC, the party's apex organ, would be
asked to sit afresh to reconsider its position on the speaker race with the deputy. Sentensi eyo esembayo etegeeza okusinziira ku sources ezitakkiriziddwa kwogera eri bannamawulire mu lwatu zigamba nti sentensi eyo etegeeza nti okusalawo kwa Central Executive Committee ogwa 2 February okuba nti baweereza amannya gaabo ababaddeko mu palamenti ey'11 kwabadde kusobola okusazibwamu olwokaano ne luddamu okuba nti lutunulwamu. Era nga SEC ogani y'ekibiina kya NRM esemberayo ddala waggulu esobola okuba nti egenda kutuula ssaawa yonna ebeere ng'eddamu okulowooza ku nsonga eno ey'olutabaalo olw'obwa sipiika n'obwa deputy speaker. Kitegeeza nti tuyinza okulaba Central Executive Committee ng'ezzeemu okutuula n'eyisa resolution endala ku mulundi guno nga resolution eyo eyawukana ne resolution eyasookera ddala. The February resolution bore the signatures of President Museveni, who is the party chairperson, and Mr. Richard Todong, the party secretary general. Ensalawo eyo ya Central Executive Committee yaliko emikono ogwa President Museveni nga chairman w'ekibiina Ssentebe awamu ne Richard Todong nga ssaabawandiisi w'ekibiina. Some of the prominent faces in the meeting were Speaker of Parliament Anita Anet Among, First Deputy Prime Minister and Minister of East African Community Affairs Rebecca Kadaga, Bishop Anthony Ziwa of the Diocese of Kihinda Mityana, and Bishop Moses Odong, the head of the Born Again Pentecostal Churches in Uganda, among others. Abamu ku baabaddeyo mu lutuula luno olwabadde olwekusifu ennyo mwe mwabadde Anita Among, Rebecca Kadaga, Bishop Anthony Ziwa awamu ne Bishop Moses Odongo nga kw'otadde n'abalala. Alipoota egenda maaso ng'etegeeza nti multiple sources who spoke to this publication last evening said Ms. Kadaga, a former Speaker of Parliament, was in the room to shed light on financial procedures during her decade-long tenure. We could not independently establish why her submission was relevant to the rest of the discussion or what her procedures were being compared with. Some of the issues discussed included corruption and governance. Obuzibu okusinza kwa ripoota eno bugamba nti baleese Rebecca Kadaga eyasobola okubeera deputy speaker okumala emyaka 10 nga amyuka omukulu sekandi ate oluvannyuma n'abeera speaker okumala era emyaka 10 ng'amyukibwa Jacob Oulanyah. Kakati sources zitutegeeza nti Rebecca Kadaga mu lutuula luno yabaddeyo okusobola okukuba ttooki mu butya ye ensonga we zaamutambulira mu kiseera we yali sipiika naddala ku nsonga ez'ebyensimbi. Jjukira nti nno kino eno kitadde nnyo kkerere Right Honorable Anita Anet Among awamu ne palamenti y'eggwanga erya Uganda ekintu eky'ensimbi. Agatha Atuhaire aggyeyo ebyama ne bwino awererako ddala ng'amuteeka ku mukutu gwe ng'alaga butya Right Honorable Anita Anet Among bw'ayongezza bajeti ye okuva ku 3.9 Jacob Oulanyah we yagireka paka ku 19 billion eyo nga ye bajeti ya Office of the Speaker. N'abeera ne bajeti endala eya donations nga yo eri ku 14 billion. Kakati ensonga eno ey'ensimbi erabika okuba nga yakyankalanyizza abakulu era bwe batyo ne kyetaagisa okubeerawo kwa Rebecca Kadaga. Ekyennaku we kiri nti Rebecca Kadaga tukimanyi bulungi nnyo nti no takwatagana na Right Honorable Anita Anet Among. Era okusinziira ku nniinye tabs ob'omu ku bubaka bwe tulabyeko enkya y'olunaku olwaleero n'eggulo ly'ejjo, Anita Among yavuddeyo mu meeting eno n'ategeeza nti Rebecca Kadaga yali mu kugezaako okumulwanisa. Kakati abadde ere monitor mu alipoota yaabwe bali mu kututegeeza nti nno Kadaga yabaddemu n'awa alipoota ku butya ensonga ye bwe zaamutambulira naddala ku ludda olw'ebyensimbi, mitendera ki gye yali ayitiramu
newankubadde tebaasobodde kutegeera ddala submission ya Kadaga yabadde ya mugaso etya okusinziira ku biki ebyabadde byogerwako oba biki bye yasubmitinze baabadde babigeraageranya ku ki. Wabula osobola okusuubiriza nti obaoliawo babadde babigeraageranya n'ebyo ebya Anita Among. Era alipoota etugamba nti ku nsonga ezaayogeddwako bwe bulyake awamu n'enfuga ya paalamenti y'eggwanga erya Uganda. Corruption bwe kituuka ku governance mu paalamenti, Agatha Atuhaire avuddeyo okututegeeza nti n'abamu ku babaka bali mu kutya okw'amaanyi nti singa Anita Among aweebwa ekisanja ekirala ensonga zigenda kwongera kusajjuka. Bangi ku bo babadde bamutya. Tumulabyeko mu butambi ng'aboggola, ng'asooza, ng'alagira babaka banne ng'abaana abato ate si be bokka nga kw'otadde ne baministers bennyini. Kakati obukulembeze bwa paalamenti bakama abe kirabika okuba nga badde tebabwagala nga busebengeredde. Nga tugenda mu maaso, alipoota etugamba nti one of the prominent politicians in the room was particularly singled out for corruption and a litany of other sins, including rubbing shoulders with a certain prince, names withheld, whose religious and political views are far from welcome in some quarters. The meeting ended shortly after 3 p.m. with major political recommendations, which will be made public in the days to come. After yesterday's meeting, this publication was told members of the ruling party had been quietly asked to mobilize support for West Budama Central MP Jacob Oboth to join the race. Mu meeting eno, okusinza kwa ripoota eno, etugamba nti waliwo eyanyigiddwa ku nsengero z'obulyake ne Fugabbi. Era ne kitakomaawo n'ebikolobero bye ebingi ennyo by'abadde ngazza ate nga n'ebimu ku byo byeddiŋŋana nakyo ne kimunyiza. Ne kitakomaawo n'ekyokuba nga akolagana n'omulangira omu ng'erinnya ly'omulangira ono teryayogeddwa wabula nga eddiini ly'omulangira awamu n'endowooza ye ku by'obufuzi yanirizibwa mu State House, nakyo kyennyini nnyini kyanyigisizza omuntu omu mu meeting eno. Omuntu oyo ffenna gwe tusuubira okuba nga ye Right Honorable Anita Among eyanyigiddwa. Kakati wuliriza ekyewuunyisa mu nsonga zino. Anita Among kitegeezebwa nti teyanyigiddwa lwa nsonga za bulyake kyokka wabula alina n'omulangira gw'akwatagana naye. Ate ng'omulangira oyo asobola okubeera mulangira Nakibinge oba oli awo tuli bakyamu, ndi mukyamu. Wabula kitegeezebwa mbu omulangira oyo eddiini gy'akkiririzaamu ne political views ze tezaanirizibwa mu State House. Omulangira Kassim Nakibinge tumulabyeko ng'avaayo okukoona gavumenti. Tulabyeko nga adayininga oba ng'ayogerezeganya ali mu nkuŋŋaana ez'enjawulo ne Right Honorable Anita Among. Kisoboka okuba nga ensonga bwe zityo bwe ziri. Kitegeezebwa nti meeting eno yawedde nga waakayitawo eddakiika ntono nnyo ku ssaawa 9, era ne wabaawo ebyalagiddwa okuba nga bikolebwa mu by'obufuzi ebigenda okulangirirwa mu nnaku ezijjako mu maaso. Wabula oluvannyuma lwa meeting eno abadde Monitor bagamba nti baategeezeddwa nti bammembers ab'ekibiina ekya NRM baasabiddwa okutandika okukunga obuwagizi bwa Jacob Oboth okusobola okwetaba mu lwokaano luno olw'obwa sipiika. Kakati ebyo bye biva mu sources ezimu abadde Monitor ze bategeeza nti tebaategeerekese mannya era baadde tebakkirizibwa kwogera eri bannamawulire openly wabula nga baafunye obubaka obwo. Kakati we tugenda omu ku State House official gwe baatuukiridde. Abadde Monitor bagamba nti a State House official, however, said the meeting was a reconciliatory one, and that is why religious leaders were present.
Omu ku ba State House officials okusinziira kwa alipoota eno yagamba nti olutuula luno lwabadde lwa kutabagana, kusonyiwagana, kuteeseganya era kyekyo lwaki wabaddewo n'abakulembeze b'amaddiini. Collaborated information was not in tandem with this submission. Wabula ate newankubadde State House official yavuddeyo okwogerawo ebiti, ate abadde Remonta bagamba nti obubaka obulala bwe baafunyeeko bwabadde bikontana ne submission eno. Presidential Press Secretary Sando Walusimbi told the Monitor, "I am not aware of any such meeting." Ye Presidential Press Secretary omukulu Walusimbi yabategeezezza abadde Le Monitor nti miitingi eyo eri mu kwogerwako gye tuli mu kunnyonnyola mu kaseera kano ye tagimanyiiko. Kitegeeza nti yagyeganye officially, miitingi eyo ekitegeeza teyabaddewo. Nga tugenze mu maaso, alipoota etugamba nti meanwhile yesterday's gathering came hot on the wheels of the Patriotic League of Uganda PLU, a political civic group led by the Chief of Defence Forces General Muhoozi Kainerugaba, revoking its support for Ms. Among and Mr. Tahebwa for a second term of office. Olutuula luno erwajjidde nga mu Patriotic League of Uganda bo baavuddeyo dda okukuma omuliro mu kintu, nga beegaanye dda oba baggyeyo obuwagizi bwabwe eri Anita Anet Among ne Thomas Tahebwa okufuna ekisanja ekyokubiri mu office nga ba speaker ne deputy speaker. Mr. Kabanda told reporters at the PLU offices on Tuesday that General Muhoozi, who had on March 11th guided the PLU-leaning elected members of parliament to elect the incumbents, had revoked the endorsement and issued new guidance. General Muhoozi yali akyusizza ebirowoozo. Honorable Daudi Kabanda kye yategeeza bannamawulire ku offices za PLU. Ndi newankubadde nga March ogwokusatu 11 yali ategeezezza nti abo abali mu kibinja kya PLU basobola okulonda abo abaabaddeko ku bwa speaker ne deputy speaker Anita Among ne Thomas Tahebwa, naye ate ensonga yazikyusizzaamu. Era ebimu ku ebyo byali mu statement byasoma nga bigamba nti accordingly the chairman of the Patriotic League of Uganda, General Muhoozi Kainerugaba, has guided that the leadership of the Patriotic League of Uganda encourages its members-elect to support the candidates that will be presented to them by His Excellency the President for the position of Speaker and Deputy Speaker. Bagoberere kiki General Museveni ky'anaabagamba, era ebyali bisoose okuyita mu Central Executive Committee babibuusa amaaso. This guidance came barely a month after President Museveni, who is also the NRM National Chairperson, revealed that the party's Central Executive Committee would review its February 20th resolution in which they had endorsed the duo for another term. Bino byajjidde mu kaseera nga ne General Museveni kennyini yayiwa amazzi mu kusalawo kwa Central Executive Committee mu kusooka. SEC members during this meeting endorsed the duo's extension for various reasons, including the smooth passage of laws that favor the ruling government, the neutralization of the opposition, and the maintenance of a resolution backing the individuals to rule for 10 years before others come in. This endorsement was followed by a March 4th letter to Mr. Tadong in which Mr. Museveni forwarded the names of the duo for consideration in the NRM parliamentary caucus. Wuliriza bulungi caucus. Wuliriza bulungi. Members ba SEC baatuulawo ne bawagira Anita Anet Among olw'ensonga zino wammanga ne Thomas Tahebwa. Nti olw'okuba wansi w'obukulembeze bwa Anita Among ne Thomas Tahebwa, parliament yayisa amateeka ago gavumenti eriko geeyagala. Ne batakomaawo ne basobola okukkaatiriza oba okunyigiriza opposition okugisirisa. Ate era n'okuba nga bagoberera ekiringa ennono ekibaddengawo nti abo abanaaweereza mu kifo eky'obwa speaker ne deputy speaker basobola okuweereza okumala ebisanja 2 emyaka 10 ng'ate tewannajjawo balala. Era ebyo ebyava mu Central Executive Committee mu mwezi ogwokusatu ennaku z'omwezi nga 14
Juno Museveni n'awandiika ebbaluwa okugenda ewa Secretary General Richard Todong ng'amutegeeza nti amannya gaabwe gaweerezebwe mu NRM Parliamentary Caucus okusobola okutunulwamu bagakkirize. But during the official opening of the NRM retreat in Kyankwanzi district on April 8th, Mr. Museveni, while responding to Aringa South MP York Odria, one of Ms. Among's challengers who had questioned the endorsement, said NRM SEC would look into the matter. General Museveni n'agamba bw'ati, we shall discuss the matter at the right time because the NRM SEC had recommended that we maintain the two because it had become like a tradition, but this was our recommendation. It is not us who decide, we just recommend. Museveni ayongerezaako ng'agamba nti we shall discuss the matter since we recommended and we always support our recommendation with valid reasons. And if Odria wants to be speaker, we shall discuss that at the right time. And all others who want to be speaker, we will weigh our decision of sake. Ekitegeeza nti biki ebyali bisaliddwa mu Central Executive Committee si bye byali bigenda okubeera ebyenkomeredde. General Museveni kye yategeeza. Era bw'atyo n'ayiwa amazzi mu byali bisaliddwawo Central Executive Committee. Ekintu ekyalekawo omutwatwa era ekyagenda mu maaso okutegeeza nti waliwo okwekyusa mu ndowooza oba ddala NRM esobola okukomyawo Right Honorable Anita Anet Among. Reporter ya Daily Monitor egenda maaso okumaliriza ng'egamba nti 5 legislators have so far openly come out to dislodge Ms. Among from the seat. These are Justice and Constitutional Affairs Minister Norbert Mao, Housing State Minister Francis Namuganza, Lydia Wanyoto, Mbale City Woman MP, Odria Aringa South NRM MP, and Dr. Asimwe Florence Akik, Masindi District Woman MP. Under Parliament's rules of procedure, the Speaker is elected from among members of Parliament with a secret ballot held if the position is contested. Article 82 of the Constitution provides for the election of the Speaker and Deputy Speaker by members of Parliament from among themselves. The election is conducted during the first sitting of Parliament or when a vacancy arises, under the supervision of the Chief Justice and a designated judge, through secret ballot that requires a candidate to obtain a majority vote. Ripoota eno egenda maaso okutukakasa ku nsonga zinene ezisembayo nti wansi wa Parliament's rules of procedure, Speaker alina kulondebwa babaka banne mu secret ballot. Era article 82 eya ssemateeka egamba nti akalulu ka Speaker n'oba Deputy Speaker babaka ba Parliament bennyini be balina okukalonda. Era akalulu ako kabeerawo mu lutuulo olusookera ddala olwa Parliament oba sinakindi ng'ebifo ekimu ku ebyo waliwo abivuddemu. Ng'omuntu agenda maaso okulondoola ensonga ye Chief Justice awamu n'omulamuzi abeera alondeddwa. Wabula mu secret ballot ekyetaagisa candidate anaawangula okufuna akalulu akasinga. Obubaka obwo obusembayo gwe ali ku Point Media yujjibwa kutegeeza nti byonna ebigenda maaso mu kaseera kano singa ddala ebitongole bibadde bikola era singa ddala rules of procedure zibadde zikola bikyamu era tebyanditeekeddwa mu nkola. Wabula munda mu kibiina ekya NRM wansi w'obukulembeze bwa General Yoweri Kaguta Museveni tuzze nga tulaba butya ensonga we zikwasibwa era bwe ziddukanyizibwa. Bagoberera era ne bakola ekyo mukama waabwe oba bakama baabwe tebabeera bagenze mu maaso okubagamba. Kyova olaba nti nno ne kuyisibwa kw'amateeka mangi nnyo. Tulaba nti nno omudidi gw'ensimbi gugabibwa mu babaka aba NRM nga bakama baabwe baagala okuyisa amateeka ago ge baagala. Kakati ya reporter ku meeting egambibwa okuba nti yabadde wali eri mu State House Entebbe era nga meeting eno yabadde ya bunkenke era ng'okusinza kwa reporter eno etegeeza nti meeting mu kiseera kye kimu yabadde productive. Tukyafuna updates newankubadde tekinnabeera official wabula mu kaseera kano ensonga zirabika nga eziri mu kukomekkerezebwa era nga tuyinza okulaba nga ssaawa yonna
Jacob Oboth nga mu kaseera kano ye Minister of Defence and Veteran Affairs oba ekifo ky'abaddemu mu kisanja ekiwedde, ekifo kino eky'obwa sipiika awagirwa era n'akiwuuta bufa. Kati kibeera kirindirirwa okulaba ki Right Honourable Anita Anet Among ky'anazzaako. Aneesimbawo ku Independent n'akola nga Rebecca Kadaga bwe yakola ku mulundi guli, oba agenda kukkakkana agondere bakama be ekifo kino eno akiweeyo awatali yadde n'okuteekawo akavuyo. Tulindirira okulaba nsonga butya bwe zigenda okutambula. Enkambi ya Right Honourable Anita Anet Among we tukoledde akatambi kano ebadde ekyali ensirifu. Tutera okulaba abantu nga Joseph Sabit nga bavaayo okwogera ku lwa Right Honourable Anita Anet Among oba Chris Obole, wabula mu kaseera kano bakyali cce. Tulindirire okulaba ensonga nga bwe zinaagenda. Mwebale nnyo, mwebale ddala okwongera okwekumira ku mukutu ogwa Point Media UG. Bulijjo wano eno wetusinziira okutuusaako ensonga. Gwe kyolina okukola ankubiriza ogende maaso obere ng'osubscribinga, teekako notification bell, likinga, sharinga ate era commentinga, tutambulire wamu bulungi nnyo. Kambaagalize olunaku olulungi, weekend ennungi era mweraba.